buli lunaku lwe mbagamba nti ffe nga bannayuganda tewali agenda twagalira ggwanga lyaffe kiraffe, ebimu ku bintu nga bino bye ŋŋenda okugamba mu vidiyo eno, bye mba njogerako, bye mba nkuba mu tochi era bye mba ntunuulira ku mirundi gyonna gye twewuubye mu mawanga g'e Bulaaya okubalaajanira, okulekerawo okufujjirira gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa, nga tubalaga obulabe obuli mu kye bakola, nga tubalaga obulabe obuli mu buyambi obuweebwayo na wa gye budaivatingibwa ne buteekebwa, nga mwe muli okugula emmundu, okugula emmotoka n'ennyonyi ennwanyi, ng'ebyo byonna babikola okuintimidatinga no creating a fear mu mitima gy'abannayuganda. Amawanga mangi gafubye okuwulira n'okugoberera, wabula nabagamba nti tuyina challenge nyingi nnyo, oba tuyina challenge nene ne EU oba giyite European Union n'amawanga amalala ageetolodde oba agali under the European Union, nga America ne UK ko ne Canada gateekawo amateeka amakakali ku gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa, ne batuuka n'okumuggyako obuyambi, ne batuuka n'okuteekawo trade restriction, ne bateeka n'okuteekawo amateeka amalala amakakali ku ntambula y'ababaka n'abakungu ab'enjawulo abali mu gavumenti. Weekanga ng'amawanga agamu nga Bufaransa olwaleero gakyakolagana directly and indirectly with the government of the NRM. Wenjogere lunaku olwaleero we nkoledde video yono, na lwaki mbagamba nnyo nti nno tetukubanga nnyo gudde ng'omukunjaliranyerimbo bwe tufunayo advantage yono okuva mu mawanga g'e Bulaaya, wabula tuyina okukimanya nti ffe kennyini nga bannayuganda ffe tuyina okwebeereramu, ffe tuyina okwerwanirira n'okutoba okulaba nti eggwanga lyaffe libaako erituuka. Mu budde buno obw'obuyinike nga tukutira mawanga gano okulekerawo funding nga buli project yonna eri e Uganda, kubanga mpawo project government gyeteekako mukono gyefundikira bulungi. Government egenda okukola ebintu nga waliwo abagenyi abagenda okukyala wano, nga bwe gwali ku kyogamu era bwe gwabadde ku nnamu. Ekyennaku nti abanaku balindirira emikolo gino okubaako kye bafunamu, n'ate emikolo bwe gituuka okujja Uganda, gavumenti egoba abanaku ku nguudo n'erekawo ekifaananyi oba neprintinga image ennungi eri abagwira abo nti eggwanga Uganda likulaakulanye nnyo era tekuli na bantu ku street, tekuli bantu banoonya bubuddamu ku nguudo, buli kimu kiri veroke. Baganda bange, mu kukukuta kuno Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa kwabadde akukuta, afunyeyo ko kantu anti omukulu amanyikiddwa nga Ives ng'onono yakiikirira eggwanga lya France mu Uganda, avuddeyo n'alambika era n'ayatula lwatu nti baakufujjirira, actually bafujjiridde enteekateeka oba project mu ggwanga lya Uganda with 3.2 trillion. Kyannaku kitalo nnyo nti ne bwe tulibuulira amawanga gano obulabe obuli mu kufujjirira Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa, mpaawo kye baliyiga. Kyenva mbagambe nnyo nti kino kyakweyamba lwoya lwa mu nnyindo tuyina dwe gyaffeka nannyini mufu yakwata ewawunya. Bajjajjaffe baagera nti bw'obanga ogoba musajja munno olekangamu amaanyi aganaakola ki, aganaakuza. Mbagamba nti naffe gwe tugoba tatudde. Bw'obanga olwana n'owaamaanyi omekinganga shuanti oyina emitendera gy'olwaniramu. Yoweri Kaguta Tibuhaburwa gwe tuli mu kulwana naye olwaleero, baganda bange, mbagamba nti tuyiyaayiya, tufumba afumba, tutetenkanya atetenkanya. Kyemuva mulabanga n'ebintu ebimu bimala okuyitamu ate oluvannyuma ne bikyuka. Oluvannyuma lwa World Bank, International Monetary Fund n'amawanga amalala okumuggyako obuyambi, ate France yo yeeyami egamba nti obuyambi obubadde mumuweebwa okuva mu World Bank egenda kubeera nga ebufujjirirawo oba ebugattawo, egenda gattawo gaapu eyo
ebadde tuwebwa oba obuyambi obadde butuyamba okuva mu World Bank ne International Monetary Fund. Wano ngendo okubakungira. Mujeyo na agomo butogo na bubanga dalurumi lirwe guangalio oyagala Uganda irango chimanyi nti Uganda ye mama kubanga bakugamba bugwanjuba buvanjuba mambuka neche manga ewaka waba waka eraye waka eraye walibere waka nolwekyo baganda bange bana Uganda banange nga mwanga ngaga nunga geyo ngero tunafuya nokutuma lamu amanyi nga gadidde betukoledde banga ne betutuya nidde ne gabinyika mu buyinike tetuina kunafua wano tuina okubalagira nti ateffe tetuina kye tutidde tuina okubalaga nti amanyi gaffe tegafudde togge newe bafuba okulaba nti batunafuya wetuina okubalagira nti nno nedda kakati njagala n'obuwombe fuwe kitalo munyambe mulumbe mikutu ja France yonna mulago obutali bumativu ku buyambi obuweebwe government ya NRM eyamwamiyoweri kaguta tibu habulwa obuyambi obwo buweebwa yonna bwe bayitamu okutulugunya abantu bwe bayitamu okutyobola eddembe lyaffe anti nga babuwa bambega n'ebitongole ebyenjawulo ebyo byokwerinda okukwata abo ba political opponent obuyambi obwo bwe bugula amafuta agatekebwa mu motoka drone okukwata abaana abali ku ludda oluvuganya government mulimu munene naye ate mutono tugukole nga bannayuganda nga bumanye enteekateeka yaffe bw'ebeera yengeri yokka gye tujja okubeera nga tweyambamu lubaale embeera ng'embira okwotadde ndikira gyoba kimutika kuno weka tokalinda kubuna ttaka nga tebanneeyongerayo kumwongera buyambi bulala tubutekeke komo nga bukyali kubanga mawanga nga America, UK, Canada twafubo gabulira ne ganyonyoka ebinyonyoko ebinyonyolwa abanyonyozi nga yeffe abakola omulimu ogwo bwe bamala okukinoganya ne bakitegeera bulungi ne kibanyikira mitima ne bamanya nti bulijjo obuyambi bwe tuwaayo bugenda bwe buti kyemuva mulabanga embeera eri bweti Japan Norway nabo bagondera kabonero kakulaga nti nno nerine gwanga bwe tunaligamba eri ya France ne Roma nabo bajava je bali bagambe ewali omukate wabula muliro katugira naffe tulinyamu ku kya wakati bano tetumanyibye babala kubanga nabo mujja beera nga mugamba nti nno bayamba Uganda with 3.2 trillion oba euro 8 mu million naye nga ate jibigenda okugwera nga bayina nabo kye batunyaguluddeko nga tetunnamanya munyago gwe bagenda kutwala mu kwefuula nti batuyamba tumaking sure nti tuba information kubikwatagana n'eggwanga lyaffe Uganda babere nga babitegeera kubanga balabika tebannabimanya kye bava bakyafugirira gavumenti yenu kitalo nnyo kitalo ddala nti amawanga ngaago geefuula agatategeera n'obutalaba bitambula mu ggwanga lyaffe tulwana kwenunula balwana kudda kwaffe mabega ogwo mulimu gwaffe tugukole nga bannayuganda tulwanire eggwanga lyaffe baagala nnyo tudingane mu vidiyo eddako Sheikh Ashraf omulombi weddwa munonyeko ku namba ye gwalina amayembe bitega amajinni nga bikubonyaabonya emirimu gyekutte tegitambula olibweru wa ggwanga oba Uganda abimalanga mukubireko ajja kubeera ng'akulombereddwa buli kimu kidde mu nteeko tudingane mu vidiyo eddako lugaba bampeere birungi ebikira obugulu bw'eggongolo naye omujja kaddata abannyongererewo olufukunya mubere bulungi mwiraba.